for real, girl. Yeah. I love you, my baby. I love you, my darling. Don't you ever give up on me. Boy, no, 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 no. Baby, do you believe when I tell you that I love you? You're my everything. Oh, baby, oh, please believe when I tell you that I love you. You're my everything, girl. My everything, girl. Oh, yeah, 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 yeah. Yo, Adi, we tell the girl them for split, we tell the girl them for catch, we tell the girl them for tick, we tell the girl them for tap, we tell the girl down in a throat and bend on no back. But this time me not tell you no that. You know why? What about the girls them we work hard? We take care of the woman we birth hard. Now give away them body on the first part. And them girl we love, yeah, hair and nails and clothes and shoes, but with the loving alright, yeah. Girl, and not just your bedroom skills are the things them where money can't buy. Big up every girl that work hard, every girl way ambitious, every girl that intelligent, full of pride and dignity. Every set, make me see you represent, yeah. Independence, that is so attractive. Knowing your self-worth, respecting your elders. Yeah, your body look good, but the fact is, not like said girl, can't share my shelter. Couldn't this no woman, everybody and every preference. But some of them are girl, pretty looks, it and the best of them. Beggy, something that you need, this is a better trainer. Everywhere you are, you have to sell yourself to get ahead. A man supposed to can go home and relax. Find your girlfriend a cook, steam a go up from the pot. Well, a little reasoning with joke and with chat, cause you have to can stimulate more than my cock. Hair and nails and clothes and shoes, but with the loving alright, yeah. Girl, and not just your bedroom skills are the things them where money can't buy. Big up every girl that work hard, every girl way ambitious, every girl that intelligent, full of pride and dignity. Every set, make me see you represent. Alright then, I see you baby every day you go to work. Tired of the public transportation, it up on your nerves. Still you have to do your thing because the cheddar have to earn. And you're not gonna beg nobody cause I never that you learn. Integrity, you get it from your parents. Now take the money and go dance and no parent. Understanding good morals and patience. Good girls of the world, you may hail them. A man supposed to can go home and relax. Find him girlfriend a cook, steam a go up from the pot. Well, a little reasoning with joke and with chat, cause you have to can stimulate more than my cock. Hair and nails and clothes and shoes, but with the loving alright, yeah. Girl, and not just your bedroom skills. So just, I forgive you the notice. Time for me to speak. Time to talk to the youths them. It's time for me to preach. So them a pre-we anywhere we go. And the music here. So anybody if you feel the signal, tell me your signal right. And the music here. And the music here. Anybody out there get the boss or uli dango gamba penge the boss uli da gamba ya. See.
Bobanga network akiria ne dobozo lifuna gamba si. Dalton Jesus straight from SA. Pramata DJ. My brother for a long time. Veteran dirt. Paneza bagamba poor network amwanta ma. Mutavaibuza from na commenting kuti poor network. Kamwana network kati zidangi sidi na mulongoti gwa debe bitu bye bimala mama na commenting ambu poor network. Kati poor network anze njikolere chinangi. Nangi ulusibi nsoba ko. Ukulaba byola bibira batubira ba bajja kubajja bira babuli pule. Titandika tempio kwa poor network. Network clear. Sound clear. Ataina bobo manyi network kwenye funa bulungi badde kusaba ojja kugira ojja kula bali plan babu sala sala babuteka ku YouTube gira bide. Sin tudde tusigeza mtono genda mu kalulu. Anybody out there nga network kwenye funa bulungi ne sound gamba. Duangamba clear. Signal right and sound clear. Anyway, no milo swan say big up anybody anyway you day. Abachala gamba mobe singo kwa kala nakaza debe gwanga. The BMs straight out. Zempeleza nyaba chalo kusene bisia kwa no mutebi waba weleza nyaba kazi. Nabana nkwade take bobega kutunda chintu ku internet oba wantu na mo bontu wansi ku ground oli mutembe oba business yona look pandi girls them and the kids them beba singo kuwagira bachala n'abana sosoka kuwagira kutumira bachala n'abana manyiwa abana bebirira ngabazadde babe bageze yakwata kasimu kanyina gamba let me watch omusajja oli tata kwala baba magwala ba so namwe abana babirira internet yabajjamule mulaba kabaka penge mbagala nyo CMS straight ali ku mulimu sawa zino kwagala nyo 06 the reason being omugongo gunnuma nnyo bimoloka mwana binnumye ekifuba nejembera mbikolere mansula mwana ebifuba binnume so sawa nnyo kubira ko nefuna mu time okubira nga meditatinga oba kubira nga mpeza kugwanga mire ebidagalagala okubira nga nsobola okubanga nezo obwejja sagala kudda Uganda nga ninga omusawolo ebye because kubanga fuge gwangere no kubira mu sense ubizenga ndi mulamu health should be paramount me I tell you no see Cowboy sagala munyigenda mwemba tumidde nnyo cowboy nango oli eyo ngo wagira struggle obagwa kwa Uganda enejjanga mpya tinawe nkwagala nnyo webale kubeera nga weberera mu sote kyo kibera mu fenna nga bana Uganda tutambula okaba nga tuguse gwanga kuluno ngenda kubanga siba Luise eyo yogayo ganga buli jopenge tukira ku nsonga meno neta fali goli no kulibanga olimpa information ngo kutwanje kala ndi mukambwe nnyo kala information ene tuke mbantu abasinga okuba abamanyi babichikwata ko tuhumiti meikonza ojongera nnyo kakati ntandise bwenti baganda banga bana Uganda this is a warning ngenda kuwoninga abantu kyagula ibereta mu pateye gwaoza wanza mu inbox yaba nesogerera NUP sikolera kyagula nyine kozesanga nze penge njogere ekintu ng'omuntu enna wandicho wayandichogedde guyandigambye mbatebeera ko abantu bogaba ngambe bani nze njogera nembusa abantu abo baziwulidde video babazirabye ne bakube bakula and that me tell everybody sogerera NUP tebansasula siri mu kibiina kya NUP ntino bandonda committee ndi muwagizi wa kyagula nyawe nasigala era isonga chinsi bamagamba sebu yali mu NUP mbuchali wango banti mwagala no big up Wise Alex big up Selected Devi big up Eddie Mutwe Nobi and Wona Links baganda bange bonna bali ya mu NUP basha samimu malende bagala nnyo si bonna Saida Madada nkwagala nnyo ne si bonna baliyo waliwo abantu besimenda banga bani balete bali mu group yafe kakati waliwo ebigenda maaso mu ggwanga era mwena mbimanyi nagabe nja kubyogerako obandike na Kenzo wandike na nyumba ya Miki Wine wandike na bine ebintu bya group naye engeri ekiri nti nalitandise ne kye bayita NUP kantandike ne Miki Wine Guna koza vile mwaji tegere china badengeza ko bagamba abantu abamu aba NU abanya aba movement abasinga temuyina magezi mutandise okukwata video mutandise okukwata ebifaananyi bya Bobi Wine mubigase senti family eri bulungi nyo tina kyetwagaza nebifaananyi byenzizenda ba embizi zikute ebifaananyi ne bigatte ekifaananyi kya Miki Wine enyumba ye ya Bobi Wine ya Eddie yawe mbakati gweseba wagira bano gwoyina kaki muna sotamuza propaganda yo nabagambye gulo muka video kange nga nkola kabadde akali precise nenkubuuza Bobi Wine enyumba gizimbe mu struggle beach agiguze mu struggle wataka kulia beach yabu sabalanga Bobi Wine alidanga muyimbi oba MP
ebyobugaga Bobi Wine mbaga agikubye mu struggle bwe kyetu zaka akikoze mu struggle ansi badde nedda katutandise nze muntu akimanye era nziramu era nga sikimenya wabayimbi mujja kunyiiga mwenna mujja kunyiiga mukyawe Penge nti Penge oyogera nnyo oleeta obukyayi mu music industry yes tewali muyimbi kyo nja kikola paka okugonda ekunaku mu lubereberye tewaliyo muyimbi yali yagala Bobi Wine kubeera MP awo kakwera eddala teyaliwo nziramu ate nga baaliyo ba Judith babiri mu bayimbi bonna abasajja abasinga mwafuna akasajja era batono abakikiriza nti omusajja yasobola okufuuka MP nga mwe n'abasinga okubanga mwafuna obusajja yemmwe abakubi baalaga tambuza video sikina kuva so yagala batwala speed abakubi baalaga mwabeefula abasiba amaviri abalasita bwe mwatandika naye music mwe mwasinga okufuna akasajja sisinyumirwa kukola video zange zironga mpe ekyokulabirako ekya Bebe Cool waliwo ekyaliwo kyemutategeera nti omuyimbi Bebe Cool ne Bobi Wine bali bayimbi nga twabamanyirwa mu beef we bagitandikira era twali tubatandikiraawo ndi kamiliyoni Bebe Cool gyezalinga muno Gaza simanyi verses bikoze bitya FC Manchester kyalinga bwe kityo kiriza obagana kyalinga bwe kityo era wagira Bebe Cool ebiseera ebyo nga takiza nti agwanya asobogera mu parliament naye wagira Kamili ebiseera ebyo nga akiwakanya Bobi weyagenda mu parliament music industry n'atandika okukyuka ebitiibwa ne byeyongera enze jjukira olunaku Mose Radio lwe yakwata sente amuggyako ekicupa nga Bobi Wine afuli mu makulu Mose Radio asooka alinnye ku mmeeza nga MP atuddaawo no Mose Radio alina omusajja wa lugezigezi nnyo naye ekigambo kyagamba sendi n'omusajja ojjamule mudde bulaba akatambyako Mose Radio agenda kizuula nti nalinye ku mmeeza okulinaana omubaka n'akola statement n'agamba omusajja omuleetera obuzibu n'avaawo mu kusuwala era waloka interview ke baakola Mose Radio mugamba wejjusa okujja ku sendi omuzindaalo Mose Radio yagera statement emu nti yejjusa nti yakikolera mu maaso ga mubaka ebiseera ebyo Bobi Wine temwamutuwala nga serious ensonga yali temwagaza Bobi Wine nga mmwe abasinga naddala Bebe Cool manyi video eno ogiraba ne kamiro nzika myo nolikyerwa nenze nkubuulira amazima sigenda kubeera nga nkubikirira nti nkusuule mwenna ekyasinga obeera nga munyiyiga mwenna oba temwagala musajja up to them erimbika naye nga temwagala Bobi Wine mwembi mwe nze ekimanyi nga myo toyagala Bobi Wine wadde baga Bobi Wine abalemese naye temwagala tewali kisinga kuba kibi bwe tubeera nga ffenna twali basamize nziramu nga basamize tweyiya bweyija siffe tusinga mu nsi naye n'owulira nti basamize mulye statement yange nti omu ku mmwe ku basamize yasumba ekyaki ye Vaticana afuuse paapa sitwendi mukiddemu tewali kiruma nga mwenna mwali basamize omu ku mmwe mbasamize n'abavaamu ne mukira ku matebe muwulira nti ali Roma yafuuka paapa awo embeera gye mulimu bano bonna abayimbi be musiiba mulaba abasinga kwekazaakaza tewali musajja asula bubi ng'eyalina ka beef ne Bebe Cool ne Bobi Wine by then kino mwera mukikoleko research abantu abasinga bonna bano be mulaba abayimbi naddala abanene baali bamanye ekintu kyabwe kiritambulirawo mpaka we balizaawa nga basebadduka ba Eri Wamala mbu kya beef ky'abayaayi kyetuyita samasooti si kwe kwevuunika n'okubasama mu busubi ebirala kyana kito Bobi Wine yakuba samasooti okumanya embwa zino zaali zijooga zaali zeewa n'ebifo nti ABCD nga ye namba C simanyi namba D embwa ezo zimeketa kati amannya ezo ezasigalira emabega nga zakwata Good Life zimubuusa n'omubuusa nga batandika bonna basajja bagamba nti kati ate akuba nnyo kadongo kamu ne babuusa mu Good Life yadde emabega ez'embwa eziyaga okubeera meeya eziyaga okubeera seba embolo zaagala ez'embwa tugendagenda mpola
kati obuzibu obuliwo balwawo kitegeera nti bya ddala bookumanya nti nno bifuuse bya ddala obudde bubadde bubagenzeeko butya nti babadde bakyanoonyege gye bagenda okwebeera kiri ekyokuba nti justice emiya mubaka agala ku bukulembeze adukanidde lumonde webadukanidde but is the saddest individual around mu Uganda. Omanje kitegeeza okera ku machanga gwali obisana naye yakufuga. Omanje kitegeeza okuva ewammwe ekiwaatule nga terina muntu akulira akulabanga muntu wa bulijjo mmere nva za bulijjo. Minis gwe mwakubanga naye eno nga mwevuluga ng'abunaabunanya ebitiibwa Instagram, Al Jazeera, CNN naye nga gogenda ku CNN mpozi oligendayo ofudde. Do you know what that means? Uganda tuli saadi olwene tukimanyi naye abasajja abali saadi be basajja bekakubanga nabo eno ng'abasajja bali extremely saadi abo. Bali saadi. Kati ekyabayimbi nga nkikomezaawo ono ani gwe baleka mu parliament? The prophet himself. The prophet himself olwayingidde mubeefuula nti basoma nnyo ba politician boogera oluzungu luli olutuukiridde vocabularies and all these things mubadde mutyammwe basoma bannabyabufuzi abasinga balooya balugwala basoma baludde mu byabufuzi bamaanyi MPs babadde ebisanja n'ebisanja bayingiddemu omusajja gwe babadde gamanyi ng'omuyaga. The first video that's surfaced on social media and Bobi Wine is swearing ayingira parliament mwamulabenge gye bamusekerera ba MP nga balabanga joka. I can tell you this first video genda ginonya ku YouTube batunula bachanga Bobi Wine alayira yajja agoma rabadaba style nga life ye webeera teyakyusamu najja n'alayira nga baseka embwa nga ziseka but because he had a plan tebategeera balaba musajja agoma zo okulayira ne baseka bannamboze mu bitiibwa abananekanye ne baseka ng'alayira Bobi ng'atuuka ng'alayira bikyali byakuzanyirira olwo mubano bayingiddemu the way coming is someone they can be balabanga bayinza okukookinga kati ina kutesa wote bino tobitesa ko ina kola wote zembizi ndiwona uno zonna zombizi ezo nambizi ng'atuula mu mbizi first week mukutesa akwe n'ateesa natesa nozaga balowooza balula abagalo mukubaka bagamba waayo faki byoteesa no sikirasi ndi bote ebibuuzo gose okusasulwa nga balaba mbwaze n'omuliro baguyita muliro mu kimu yateesa abekyadano n'abayisizaamu obubaka nti munnaffe waffe nayikondo gye bava tezikyakola enguudo mbi abaana beetaaga amasomero nga yabyanjala bali beebasi ne bagamba mu mutima gwabwe ono mukyesanja ekijja tadda sente aziriddeko jasisanja kimubambi alabye embizi ezo kala nsekale n'embizi zino mama nyabo kakati eyo yali nno nsobi gye mwasinga okukola mwenna mbizi mwe zitula mu parliament eyo yali ensobi embi gye mwasinga okukola okwebako ne muleka omwana omuteekama okuteesa yalina bye yasangangayo nga mwali musobola obiteesako ne nga mwebaka bwebasi n'asooka ate aboggola mu kifo ekipya ovanga ku mukazi omu kiringa okuwasa omukazi ku muzigo nga mupya olunaku lusooka n'avumirawo banneiba banne ena byali bitasobye ku neighborhood awo n'abalumbiro nga mupya tetegereza nakutegeeza n'atandikira na muliro bwe bwe wetandikira mu nambe mu yatandikira
Waite banga nga yeka yateesa kyo nakyo nekimunyiiza abalala. Lwaki giyagenda just kungiro giringa sinzizo ly'abasajja abagenda okufuna obufunyi bo baagala okubeera bubeezaawo kuba kyekibasasuza. Kino kankibabuulire tebabalya ssente tebabalimba tewali mubaka wa parliament 9 ku buli 100 abasinga baagala just kubeera kuba ezo ssente nnyingi ze bafuna. Kankubuulire nga tetunna settinga examples ogamba nti no Museveni akoze biki lwaki Elias Lukwago abeera mu Kampala ebbanga lyonna tewaliwo mukulembeze mulala because you are talking about being a dictator. Twogera ku bantu otagera kutabuyinza na bifuzi na bitiibwa lwaki mu parliament omwo mubaddemu abasajja ababadde bakiikirira eguli constituency zaabwe okusanja ebibula n'50 oba 3 nga baseba galatifu. Omuntu oyo osobola olowooza mu bwongo obwo bw'abali mu NUP tudde asobola okwagala Museveni aveeko. Mwenna ababaka bammwe babaddeyo ebisanja bingi basobola okukkiriza okudda wansi Museveni aveeko. Baagala kuli ogwo gwafuuka mulimu. Kati ebbanga lyatuuka nga Bobi Wine ye muganze site. Era Uganda yonna ebadde eyimba Bobi Wine nakatukyayimba Bobi Wine. Buli MP yanyiiga ovanga ku Uganda okutendereza omuntu atalina bitabo bingi bwe yakumaka S69 yambu nasoma MDD which is just part of era bya kusoma bya music. Ova ku muntu abamu nga atudde mu basajja abalina zi PhD. Nenga abagamba ngenda kubafuka. Do you know what that means? Najja mu basajja nga bo babaddewo okweyumusa nga babba bubbi ssente za mwi wa musole zaakoze enkole n'abayimiramu n'abagamba ngenda bafuga. Bobi Wine is our enemy mu Uganda buli muntu gwatunuulidde. Buli omu amulaba nga mulabe we. Ayimiridde mu kkubo ettuufu. Gy'olina okubanga osendawo okubanga obaako by'oggusa. Okujja kwa Bobi Wine kusiikiriza ebintu bingi. Kusiikiriza bannanfuusi abalyake kuyonoonye emirimu gy'abantu bangi nnyo but for the good cause. Kati bagenza okulaba mu people power bwe yalinga people power tunafuuka NUP n'ataliko people power ne bagamba onabadde ki akola kwaya butumanyiyo baloze enjage mukubi bagenda okulaba nga ne mu constituency ze bafuga abantu bakyatusindikawo bizibayimba kintu mu people power ibazimba gatano bobina yobanga bwa wini nwangi abo ne bamera amambuluga ba MP ezembisi gisobera nze mu maaso gange kyonki manyi omusajja akyasinzo zole ya Bobi Wine ye Lukwago. Aba basajja bamanyi basoma nnyo balina kibalita akasajja. Aba basajja zenja kwogera video zange muli jjukira tipenge abagamba aba basajja balukwago balina ekintu kyabe bamanyi bo babitabo nnyo bavuzuuliya bayingeza bayisamu omukulembeza amaaso. Nenga ate nabo tebasula bulungi bakimanya akavuga kabali bubi. Balowooza talifuna kibiina. Waliwo ogamba nti eyo Justin Mbuyaga bajja kujja basaba ebibuuzo nga balowooza bagenda mu blockinga. N'abakuba n'afuna ekibiina. Bagenza okulaba kati nno lemmwe mwebuuze. Tudde mabega. Lwaki bano bonna abayigatta ku people power leero mbu bavudde mu bigundi bya DP tebagyegattako mu kiseera ng'ekyali people power waki bagyegaseeko mu NUP. Oluvannyuma lw'oku afunye waizo tulira ebibuuzo ne yeesimbawo lwafunye waayitira ne badda mu kusooka bonna bannambooze basenga abange naye baali balaba bubi. Mudde mu programu za nnambooze ez'edda zonna zazzaakola nga Bakyagulanyi bamukuba olwo ekyali people power. Naye kasita baawulira nti afunye ekibiina ne wajjawo abasajja ba Museveni bano bammanga bengenda okusomera abasajja abayingira ekibiina olubuto ne lunnuma. Ne ngamba if Bobi Wine is not careful, NUP will never be the same again. Naye olw'okuba mu byobufuzi
okkirizibwa omuntu n'okusala nadda wano kiringa okuva mu ddiini n'eno donyira mu ddiini tewali tteeka likugira muntu bwe bali mugaana ku Yesu gagundi ndikati ekyo Bobi Wine nga wali omukulembeze yaleka embizzi zino zijja n'obukira bwazo nga buzikwese bigana naye nga akimanyi zinoonya ggomo wa kulya ezimu kuzina embizzi bino ebisajjasajja bimaze mu bbanga nga byefunda bi MP naye nga just byagala kubeera nga Museveni byagala kulaba bulabi Museveni ng'ali mu ntebe bifune ekyokulya ebimu kuzina embizzi zezo ziratifu batambuza Dogoma eswaza NUP nti bana bavuka bagamba mti twagala bakadde era ne mafaabi kakyogera kanyina kakyogedde muzungu mbu you people you keep saying we don't want old people batambuza emboozi eyo omukadde yenna Omunnayuganda ataasoma agambe kino kintu kyabavubuka tukyegereze tujja bba wakalulu kati Bobi Wine okuba sembeze agamba ayakamba sembeze n'asooka atega embizzi eyo gye bayita Latifu Ssebaggala akakolyo n'agiwa kaadi bino birimu no n'eddiini wate munnabuuka waliwo kati ate eddiini eyiza okuba people power awo sijja kugenda omujaga amatansi okwawula mu madiini okwansirike mulimu amadiini ag'ekisibo bagala kukola bukuukundi kuba NUP naye nga birimu n'ekintu ky'eddiini nabagamba mwegendeza nnyo kye bayita eddiini n'ebyobuwanga kingdom ne religion abasajja bonna mu history y'obwobufuzi beekwata ku bukundi obwo okuumira Abannayuganda mu bwavu eddiini n'ebyobuwangwa bino mu Buganda mbu Muslim zimanyi mbu Catholic zimanyi balokole eziwekwata kweza enkizo osobola okukwatira abantu mu buwambe nga bakwata kaadi bagiweeyo ensega ebadde efuga ekawempeeno z'emyaka nga asatu oyo Latifu yabadde oyo kati Bobi Wine alina ekintu kyakola ye akola ekidolooza mugwi mutabufu wa mutwe naye ate aba amala kisengejja kati ngenda ate mwongera omwagala ennyo nti bwamuwakkaada n'amugamba genda weesimbewo kuba yali akimanyi Bobi nti kuva edda nedda omusajja oyo mukwano gwasinga ye Lukwago balya bonna emiceere ku mawuledi babeera bonna eyo gye basiiba eyo mu bigundi gyabwe gye batambulira mu zisawuna bali ebigere by'eŋŋamiya babeera ku bikolwa Latifu ne Lukwago bakyali nnyo balina n'amaduuka olusi bakazi babe basuubula bonna e Japan oyo na information ffe tumulina mu NUP kati Bobi yakwata kaada n'agiwa Wizo agenda akuba epalaso awo ekibako n'epalaso golaba kyali kisoboka so Bobi of course yali akimanyi tosobola kwesimba ku kyaliwo gwe mumanyidde ebbanga kuba Bobi Wine buli w'omuzaaleya Lukwago azoleya Bobi naye Bobi Wine alimu eno Dogoma azamumanyira amusimbako omuntu kifuba ate Bobi Wine akimanyi nti mulimu abantu abaludde mu byobufuzi abalabisa kya professor kya advocating kuba Bobi Wine avumirira obukulembeze oba abantu abeeremezaako ebbanga eddene Kampala yo bw'ogitunulira gw'olaba nnungi Lukwago kikyakoze mu Kampala omwo gw'olaba Kampala oyo alibeera jasi mikono gya Lukwago twalibeerawo ko omuntu mulala ayonja Kampala ekyo Bobi Wine yakimanyi nti Lukwago alinga Museveni bonna tebaagala kuta bifo byabwe kati n'agamba nja kusindika mu kyaliwo era Bobi Wine yali akimanyi gwe Ssebaggala ojja kujja n'ebibuuzo ebyo kuba gye mwaviri bajje babakokinze mujje mukube NUP egwe mujje mugigatteko mugikube egwe mukulekule ebintu enkera weerangire mukali njagala kwesimba okuba president kulaki ogambe njagala kwesimbawo tegimbadde simanyi kubwa kansala okola zi press conf ebyo byonna byojja okola twali twabimanya dda baba coachinga dda mwenna abajja mu NUP wakwata kaada I even know Muslim leaders abafuna gundi nomwami ono omusiramu ono gwe batuuza mu motoka ya Museveni alina akangundi k'abantu ka coaching okuba NUP oyo gwe batuuza simanyi mu motoka ya Museveni atuula embega yasiibagiwo awuza mu motoka ya Museveni gwe batuuza n'atuula siba mu state house z'aba leaders aba religious leaders zizo zonna tutuli omuntu azimanyi nti si byakulimba kuba NUP
ngembwegende egamba nze ensonga waki nsuddewo kaada nsagadde kukisikiriza bantu balina bigendererwa nti lukwago balina ebigendererwa byebimu byonna byakubeera nti bwawakanyi nti alekedde omwaganyi ogwo engeri gye balina ekigendererwa kimu mbu aleseewo kaada agireseewo oyo Latifu. Kino kireetera nti NUP singa eba esindisa omuntu omula ku kaada kirategeeza bwe ekigendererwa kyakubeera nga just kikye kuba wabanga agamba nti nno bwe muba mulina omulama gwe gumu ogw'okuba nti nno muli bwe nabo wakanyi waki mukuubagana. So Latifu okukola ekintu ekyo yali asuubira NUP terisindikayo muntu mulala. Bobi Wine nga wali omusajja omugezi yamanya ekyo kifo kiyinza okuba nga kifu kuba si kyeyeetaaga. Omanyi kye yakola? N'asindikayo Nabiira. Era nawulidde agamba Nabiira bamulonde. Nze muntu abadde asinga okwebuuza waki yasindikayo Nabiira ng'amaze okulaba enkwe ziri awo. Kati kirimu ekiti amaanyi g'okubeera nti nno omanyi obuwagizi obubeera mu bakyala bubeera bwanjawulo. Bobi Wine si musajja musiru. Obuwagizi Nabiira bwe mumulaba ng'omuntu omusiru azalina byakozeekoze babadde bamuwandawanda mu gundi eri. Naye abakazi abamu baagala Nabiira oyo. Omukyala abamu obuwagizi bw'abakyala bungi nnyo. Kati Bobi n'abasimba mu Nabiira. Neewunyiza waki Bobi yagambye mulonde Nabiira ng'ategedde. Kibana abasajja babi nnyo. Mwekamba buulire. Eno gavumenti gye tulwanisa gavumenti mbi nnyo. Gw'obadde okimanyi Lwokojja atandise okubanja ssente ze zibamuzanyisa katemba. Mumigo gye bambule mumukwatibwa ekisewelezi Lwokojja. Mama yoku polisi agenda akola statement ndo bwabe buchaman. Nadde wano ne mbagamba. Ngana tonnava mu bya Lwokojja giant. Ketuna vamu bya Lwokojja giant. Wiki tajja kuyita wajja kujja ebirala musuuza alamza asanze sister we. Naye gute weebuuza lwaki Bobi Wine banobera abafuukidde akayinja mu ngato nti buli kye bakola kyonna kye baagala okubanga bayisaawo baagala kubanga bakuba Bobi Wine. Edrisa Musuuza sister we yali yamusangadde era bagamba kanisa yali yamuzuula. Lwaki Edrisa Musuuza yakutte ekifaananyi ekyo n'akiwanika ku lunaku muganda Bobi Wine walaze ennyumba. Ate n'akola kye bayita mind games nti yasoose kuteekayo Mickey Wine ng'amwebaza ekintu kya Kenzo alina ekintu kyakula temunnakitegeera. Kenzo ye muntu asobola okukuba oluyi n'akaaba. Gwe ng'oli awo obulubanja fesi yonna yonna eyiika omusayi ne basaasiramu ate akubye oluyi. Alina ekintu Katonda kye yamuwa ekyo ekyokuba nga yeekweka mu kintu bw'ati webba nadde n'ebbali. Nze nategedde kasita Kenzo awanise ennyumba eyo. Ennyumba tagenda kubeera last post ku Facebook ye. Nagenza okulaba ng'agamba sister wange mumuzudde. Sister yamuzuulidde mu photoshoot gye babadde nga bakuba kuzimanyizi gyalambulira ebifaananyi binyirira babikubyemu ne screen guno. Nze bannange. Omusajja ateekamu Kenzo sente. Yali ateekamu Brian White mukama wange sente. Tugenda mpola. Brian White sister woyo okujja gwe balaba kuba engoma. Mbosi banya ava gitale. Era Bobi Wine oli w'amaanyi. Bira byonna bizze ku mulembe gwe taata. Bakyazuula ba sister baabwe. Omanyi lwaki Bobi Wine yawadde Ssegirinya kaadi? Omanyi lwaki Bobi Wine yawadde Ssegirinya kaadi? Gye yava. Naye kale kiri kummwe bannakawempe okusalawo okuwa omuntu w'abantu oba okuwa omusajja abadde abatwala nga talina kyabakoledde atuuse n'okwegeza mukama waffe mbagala kwesimba okuba pulezidenti oyo Latifu. Oyo Latifu.
embizi zipostinze Mickey Wine enyumba ziri mukulu kweziyomba mbo sibayi muno family bebe semanya Bobi Wine egaggawalide mu struggles enkubuuza kuno kusoomozebwa eri buli muyimbi yenna Fiki Famaika abita sibayi bagolira mujja kubeera nga muzimya mwepanga panga temuyina kye mukoze mu industry bino ebintu nsiba mbyogerete mbiwulira. It is not all about having a hit song on a radio station. Never na kumi nenga toyira kyozikolamu. Let me ask you a question, brother. Why wako mwaka we couldn't sleep because of Ziza Bafana? Pamini nga fuse pomina tuisina mubina. Today I expect Ziza Bafana okubeera nga ino olubiri gaggadde wezi. Duliriddawe nakoma okumuwulira. Ndiba mukwatidde kugundi nene muganda takyafaanika kasendwa alinga yakubu omuggo. It is not about having a hit song on a radio station nti woyina okubeera muweruzanya wosuubira okufuna ssente. Mukama ne waggemulira kamu osobola ofuuka ow'amaanyi n'okayiiyizaamu paka. Nze mbuuza, when was the last time you had Mickey Wine produce a hit song? Ng'ovudde ku wannimba wa Kenzo. I'm from Deso. Ila lyayimba obuyimba bw'embusibali surubada tebyagaana okukola until today. Mickey Wine's music is bogus. Straight. See. Naye wano. Is he better than anyone with a hit song playing on every airwave? Bwenda bw'obutulumbe bwa Enya mu bloga gabugamba nti kati mulaba ono bwe kiba nti muganda we yatunda tanuulo genda okuba olimba lw'akagoma ke kamufuula akagoma yamala kuba matafali n'atunda n'ensenene ng'emigaati. Don't you gw'omusayo si tosobola okumanya nti no the man family yaabwe yabakusajja bakozi. When was the last time you had Banjo Man? Muganda wo muto oba omukulu Banjo Man producer a hit song okuva ku makayonna mama makayonna muli omuwala leddira si naye wano si Biebe Cool the man himself. I was a nyimba 1,000. Mwemba sirimbe I was even 1 billion songs. Azirina Bebe Cool, azirina ne video. Mega videos, quality. Za shooting the whole hipa. Wana wagenze, azikwa demo America wana. I was a nyimba omutwalo gumu Bebe Cool. Negate nyimba za Bebe Cool omutwalo gumu za alina ina history of Uganda. Zikwato zinyweze, neza kamionzo no zinyweze. Teziva mu bya bugaga bya Banjo Man bya alina. A man who stopped singing Kayondo in day mubanga lyedda. See what a pity. And reality talk. Tewali kubeera nga tushuga coating nga tubabuulira amazima. See? What a Banjo Man enyumba zalina zonna n'ebyobugagga bye. Leta Bebe Cool omugamba laga account. Ne mugamba big size. Banjo Man is richer than Bebe Cool and Mr. Chisemakula himself. I saw a video clip nga Mr. Chakaba. Mumuseveni abayamba ate bakole sente. Mr. Chisemakula manyi toli bubi nnyo. Naye singa obba ku by'omuggo yali Ramit Biles Ramit kuba yali anoonya sente za kubeera nga anuusa bulo. If you always have a presenter ngalinga mbwa agenda uzuma buuzibwa Mwamuwanga busenta alimbe ku National TV muli about a billionaire. Where is the money today? Why are you crying, Papa? Don't cry. See, oyina blowoze nnungi. Yogera yimba yakayimba akamotivating abantu akajjako omuntu struggle. Osirise Papa. Don't cry. Baba te kuchiba batera ki? See. Misa ki yabakubisa omuggo nagundi yabalimba Ramiti yabaleetera obuzibu. Nagenda ngalimbe gwanga nti mwe musinga okubeera abagagga. Ziriwo obugagga mwe buliridda watudi. Nakulabye okaba kibi nnyo Misa kinkwagala nnyo etokaaba. Ezo 12 omwanga Ramiti n'agula mu lokoli kuba musajja mwavu nnyo bavuluma ne mabina. Ng'agenda tabuza propaganda.
gwe no gamba muno gundi yasinga okubeera omusajja omuyimbi asinga okubeera obuzimanya omuyimbi yawanga list nawayo gwe okwa mwino input be mwazimba ali obuyimba bulinga budoti bano simanyi waliwo n'omulala simanyi yani oyo kati gwe nyumba izo gyako kwa Mickey Wine balina nawe babanje manyi mwazimba zimba budoti ne mbutimba timbe simanyi omuwayo simanyi mwajanga alima kukona mu yasimwa abasinga obugaga mumuteka kayine ne mugulire emmere nakomona agamba simanyi ono musajja muyimbi omulala yasinga obugaga ono yani ono Ronald Mayinja aswaziza abali bagamba nti musajja mugagga kana akalu expose nze nnyo kuba abadde ayagala kintu kimu just motoka enayisa gye yeyisiza mu kana akalulu twabuukira ddala talina mu yadde ekikumi yali listi ya miti mwena mwagaana okwongera amazima mbu the richest musician has always been Bobby Wine mwafunanga okutya. This is why Ramiti knew the problem was the richest musician in Uganda has always been Bobby Wine. But Somebody Ragadi was the richest musician in Uganda, but I Sweden I know street. Do you know what it means to have a street in Sweden? Madam Sweden make a jura combinator no just street ya Ragadi yambul. They read street ya Ragadi. Nebi ebintu byali kwa program ze Uganda na yenge obuzibu bwalinga wo. They did not want you to talk the truth. Muno mzimbi achasinza okubeera omugagga ye Mickey Wine. Manya ye Bobby Wine. Buli omu yali akimanyi Bobby Wine yali omusajja omuyimbi omugagga asinga. Muyimbi kyali na beach. Kamili agula Arizona ne balundira mu gonja negwirawo spot. Nagenda kuwagala kugenda kubwa mmenya kubeera ngazukusa zigonja. Ziri abantu mu features. Hey, Mukamili na yaguze beach Arizona. Bobby Wine has inspired everyone. Mukugula simanyi. Bobby Wine yagula Escalade. Kamili na agula Escalade. Onu credit kubanja nakati bagimana yo mpibera baji wajiri wakiseka bagitunda. Eri waliye kwamide waka. Bora muyamanya umutira ne baje ne bajinona spare ne bajimira ko nata mlota. Hey. Hele yachogera musajja mu inspiring ali Bobby Wine. Why is it so hard for you as a presenter? Okaba abantu nti omuyimbi akyasiza okubeera nga yewanama mu bintu bya sente ye Bobby Wine. Ebintu bingi Bobby Wine byazzaako zibe namwe asokwagala mbivuluga. Tudezi Bobby Wine za achievements ne baganda bi. Byaliwo kuva ddala te mwayagala dda kubeera nga mubyogera. Ate mugenda kunkola ki? Mbabulira amazima. Bino mwali mwadde okubyogera. Temuddamu tuvuyisa. Gomacha kitegeeza okubanga muganda we yasinga okuba omugagga. I am Mickey Wine. Bobby Wine is my brother. But he's the richest musician in Mugwanga in a beach. Nze wachimba mulabisa nino kubo mutetenkanya nange nesitula. Katateka mukyaliyeho agali mu nkubo. If I have not mistaken agali mu nkubo. Wait for a young man called Dax. Oyadda ku Mickey. Kalina nayo weeri. Agali mu nkubo exclusive. Gobaita Dax oyo muwere oyasembayo. Kalina naye atenge kyo kifuddeko. Kati obuzibu bwajja nti Bobby Wine na wana basatu beyazaala abavubuka. Do you expect those boys Solomon and because they be to live their father's legacy being unique? You wait. The problem is still coming. Omugagga butambulira mu sayina bongo. Those kids are very articulate. Mujiriye bakola kyo nabali organized. Mamujja kuddawo musere bazijja mu struggle ya kulimba. Bobby Wine nabiraga ku beach ku myaka emito gye yegulide nabeerawo nga mukazi wali mu just munyiga masaji na kulya kyennyanja wali yali ali mbyabufuzi. Mwe abantu abamu bakoledde good life je mbalaba mula mujje mu itebyo kudda ate omuntu akyasinza okuba talina kyakulya yali azi comparison ezo mulaba bano bagagga babaje muso beba abantu abatalina byakulya bayala nnyo banonya kyakulya Mr. Chamu very sorry. The problem was Ramiti kulimba abantu kugambi yagenda nalimba noti ntwanyi gundi mugagga nnyo omusajja najja bogwame mwabi ulianga omusajja tayagelya kudda Ramiti itagelya bayimbi bayimbi bano balasita ngera kungeza nyaba babandi music ndibagagga miza kichoga amasema ngugambi okumanya kala kaluka balese mwenna mwe muyimiridde aluna gwe bagamba musajja namba 5 emmere yesiba wali egage machine amayino kumpa sayi mutere posta omugagga nze ngukubira akalulu kubira adivert omuntu okumala kwenda kulya emmere yiyo abimbi bajirira ku bbanja kingi sahe yakaja. It is not all about having a hit song. One of the richest musicians when yizo gamba today gwe ndaga kalinayo nyizo bakusongera mu ngambagane ngamba ndaga kalina ngambiki jalina tuyizo bakubembe tubagobere mu kisawe kyo kuyimba. Get a man called Rabadaba. Yayina kakuke emyezi gye yabeera ku ground yawo nga music waza nyamo chama akolage wasu. Halika na munungu asula wagulu mu kisawe mu kisusungu. Hey, asura ku mutima kisusungu akolaga nyumba ja asura mu Rabadaba. Waliyo Dax na yajja
exclusive ogozenda gafunyi kalina weri ana serious struggle kalina wali bine bintu waliwo families zijene zigamba twetwale who is who. They are competing in some sort of way, but they love each other. Temuli mu bya jealousness. Aba create kye bayita legacy yaba Kyagulanyi. Obuziwe muli namwe nga mmwe. Bobi Wine is a manyira wo namanyi zandali no muyimbi gwenda lintambula nayi. Tsaya kudda bino bino. Nga mukubira simu abe mutene okujja okukola nga gamba ezo ntana nya muziwe Bobi Wine. Bobi Wine ngazikwata. I don't recall any day raba customer bamba promoter bamba asokanga wa Bobi Wine okujje wafu kwa yalinga muntu wala iso kusinga kuona. Nera nga nzukire tekeja chaliwa ngera linga lya gama ebyo sizikolera. This is the reason why atwale emyaka 5 nga achazimba gwanika. Emisango kichaliyo ku CPS ebisota jalumaluma abantu kesi zichaliyo. Gotu ko kubera ngo zimbye gwanika likula mugonya ina kubera mazi. Naye ngonya wekokera mu kisaka ngerizo omuntu ajjo kunogo omululuze mulume. Ejijo n'emisango fairo yajijja kuba wagira Museveni. Nenga tiyali badde mu mbere osingali musajja mukozi nyonga tali munnyo kuzole ya atenga tolina. Nabagamba one of the baddest musicians musajja yasinga okubeera nga wachali oyo obuziba bindanga mazeredi. And I know for the fact. Kamusoma mind game bwani bwasinga okwagala tizuwenda ne kamu bazu is. You don't know what it means okufuluma nyuma mukazo nagenda mu kisenge nga haminga limba lwazuwenda bukavuka kote yagala nga wabana abateka ko zuwenda nga gwofuluma. You don't know what it means akasajja okugamba no genda mwana but because they know mobera bamanyi ebintu byonna n'omwenge gwa bbanja bakumanyi lifestyle yo ya layisi. They could talk the truth nga bagamba beef yensonga kimu life yo wali oti omusogo yo kuba kali kaso ate kali kasajja kasoma psychology makereri kali kaso kakamanye kakuba. Hey gonya wemerera mu gwanika ngenizo omuntu okujja okunoga omwolola oba omwetango oba tugambo oba ekisubi kyebateeka mu chai. Si fete mutu manyire ne Uganda yaffe tuyinza okubata tetulina mwina mu butibwa bwamu temulina mu butibwa bwamu niko muyinza okumanyira munamba mwina mu obutibwa regular idiots. Temudda mukudda okubabuzabuza nze mpagira kati omuntu nga mu bayimbi abasukkuluma ne mbyo obufuzi n'abasukkulumamu. He's on the next level. On the next level. Gwepa yosawa zero kati omuyimbi goyinza okwenyumiriza kati music industry is dead beyond recognition. Dead and gone. Tekyaliyo. Waliwo omuyimbi kyaliwo nga yandibadde today the richest artist. Afulumisa yitisongo mu COVID neruga n'okuyitawo lwansonga nti COVID. Today the richest musician would have been Zex Birangiranyi kuba yalina lulimba nze kwagala nze kwa mayi mebe nina madinisa oyo guy yandibadde mugagga tudde kuba yabadde n'olimba luliko neruganya okuyitamu lwa COVID. But the music industry all dead and gone. Buli muyimbi omukazi kati adda mu photoshoot kwambala zibikini na Anjalia kuteeka kugundi. Who kati Anjali kusazi goizo gama gugundi. Spicy Dana, all of these are a bunch of idiots. Idiots them. Chicho kero kungama music industry we did that see na kama kula wa stage managers akada akali akamsuja gwaka kugwaka lumu kwa mulalama akakochize mkomeka vasi mayimbo sawe kazeka munonya akafanda amazi mukanabi akawadde ebigoyegoye bino bya yesi mulanga agenze mu mwezi kitijozi kiri yawo oba bamuyita simanyi roja muyeka muliranga naye ali mu kiyigo oyisibayi manager asiba mukalakata amwadde ebisati nebigato gato musibayi badda mukatemba afunye bakanyama muba mubereko ebyo twabivaako tuli mu Uganda kati sazo eduka ku speed ya yiriri mbaga the music industry dead and gone tekyaliye Uganda. Bosango mutona kwa manti muyimbi mukube kiboko. Tuli kuchiagulanyi kati NUP tuli kuchakugusa gwanga music industry we shall come and pick the music industry it is dead and gone. We shall come and take it. Tujja kujijukira tesoke right now twajizika yona tujalira kye tugamba. If you think I'm Bobolo Zanzenimba, go to Bebe Kulu's page today. Gena ku page ya Bebe Kulu. Chema, I know him and what I did today. I am totally disappointed in this artist. Tebi Nyuma, be sounding, but this is an artist, a legendary artist.
people. But the man is lame. Simanyo bani babu, you know, for the first time you want the kidolimba, but the thing is totally rubbish. Na ile ya manyo kuoninga mayanzi nakagamba ngenda kulete I'm releasing a boomshell. Get ready. Nebagamba tulinze. Get ready. Nebagamba tulinze baleta music. Na baganda bangi. Memba mulowoza nimba. If you're trying to look for a true definition of what they call rubbish, genda ku page yo labe olabe chat day today. Total rubbish. No, you're going, what happened to the man that used to sing? What happened to this man? Yes, in your only and you've never encountered a term called resignation over no gamanti msudewo taulo kamaremi ni mujino kanje muli ngo muyimbi ngo musambi ompia segeza jama musambi ompira bagenda okunyuka ebisawe byokubanga basamba nti baba menyese kubata kyasobola gukona. What there was a time when to reach is no gama, all right, na fi step down no ndete kubana bangi gwaza sente za tadamu senga Alan Alex yazikubya mukayitso namukole muka video mdaga video ya mtabani mwe jasizo kubere yakabi Gwempavi mbabu ulira abada abasajja budelezati like hey, these are bomb clad waste men. Mambala majasi kutaka kubigalubini sani gilase zikuni naja nabalimba limbao. All right, no. Naja nagamba bwakozo limba sibanyirwa government aboko nyo kuyimba kama 7 video free. Tell me how many video does your son have? He's a musician. Nezirwa zalina. Mulabe example za abasajja ngabo. Them are dictators even in their own houses. Because the man can never do a video ngazona simwana wazuwena lezo wena jagambo simwana wa alafa gwasiba filimi nganga limukibafu musimanya ali mugira ice. Yeah? Gogo bagambo ngene babebe kulu bakolere video. Mbuyawere wanye mu 7. Video za mutabani we mmeka zali neziri quality yenga asiba musi kale guli musaiwe neziri wazali na mutabani we. Paper data. Sibaje paper data. How many videos has paper data? Quality videos. Kuma bagambe genda bakolere videos za mutabani we ziri make. Nina mixtape je bapezi ya mutabani we bebe kulu wano nanjirina. Mutabani we nyini aina nyibanga atano mumukaga ndete radio sapeza kuli ruzanyi. A man was the friends on all over radio station. Mutabani wa mulinye ko gunda mu. Kamiya nchemugamba mwe collab. Kamiya was right. If Abamakas was a musician ngasimu zisingati alina collab ne Kamilio wachazi wa California waganaga. Ataina na changwe chigana mu nyumba. I have a music, I have a chicha chitali waka. But what's wrong with the boy? Watch a release. Neku sapesa tili yoka imaka paper data. See. Biwagera bamusaba data. Bamusabeza data tega paper data. That kind of fumbling with life, baby white, I believe. This is the reason why Chimutu Araka de Nemuyo Manti Solomon Yamba Denga to Yamania Pound, Mania Pound Canana. Muya milioni bina engato ne bafukire engato ngomulaba mu proti ate kugame family yo nanga omwana president ayambale engato ye bibiri je muguze mu sauli yako uli musiru uli musiru nenga tebalumi wa mutu kati tekisoboka paper data jaija ino kubanga yabo ne paper data tabisobola olwenso tata alino obuvunanizi tata asobola ability we ringa radio yagamba olina ability. You have the friends, the rich friend them. Singa kubera bezi mu CV my friends with nimukwano kwa president nimukwano. Use them and become a man so that they make one sebajja kujeba kulega te bakujo kwenda kumiko wine atende ainenge yageno ku revealinga mwako ogujja kibategeza agenda gatte nyumba za ngatana berenga ebitiba bigwa watenga wabiri ability yo eri. So paper data your daddy has the ability. But you will always be an upcoming artist from day one. Paka boli fanga your upcoming artist. So that me I tell you no. Nali mukwano kwa Shortycat. Shortycat yali kazini u. Shortycat yapata ina de hit song name. Ira mwage no kumujanja ba Shortycat yo. Kumujanja banga mutegedda agenda kufa. Nemu achabutija sikumanya ndi Shortycat agenda kufira mbokwano ba mwabalabisi. Nemusa ngone mukusiba kukolo. Ngugambe Shortycat muyage nyimbo kuleka ku. Nemu yali yakuba bebe kulu waji kwasa video ya Sony. Manya kaguni kasimo ka trekino nalibuza denzo bolo za nkulimba. Tosubira video mpya. That is how you are.
nalabe abagagambe lwaki mbaliko nange nalabe abagagambe bali mukumanyira miguwe bapostinga gasi temujja kuyita ku familia yakwe nyewe tuliwo temujja pepa data tewali ochogera kuvaawa tewali kulimba sente tewali tosuubira yo kugambye oli bamukozera okweza okuvuma Bebe Cool Bobi Wine akazima Mr. Mama video yali yateke akasimu kateki aina afudda ina nyimba mmeka Gwakalicho inokola kuvuga vuzi motoka za daddy kwa mbala gundi na kuba Bebe munyiride jase erinnya lya akabi daddy Bebe Cool okutwalirawo bya music biveko tata pepa data choche kubwe mama yasoka nakuba amata amata kenda kumachanga gaziga yakuba amata kumachake mugenda okera kumacha olimba alubamu yamata gafuse ebisejjaga gafuma fuma zipo na wairiza wabaliwo barastatone ntibagasembeleza amata banyu osembereza mbagasemba mama nsimanya mbali muzemya bagayemo omunyo banyu woyiwo omunyo mata gajje ebisejja mama amata gajje ebisejja kumachani nolima terwatu kwa gulu. Don't wait. Tebasobola kukwagala kusinga Zuwena. Don't wait. Tebasobola kukwagala kusinga Zuwena pepa data. Ejo nkikubuulira. Ate nonya ku autosubira okituufu ze kyo nkikubuulira. Solomon akwata 11 Pro. Mumuyomba. Omwana president akwate ki? Business wezi liba kojabe bamigi wenyi batutumusi banjo mani ekyalo kyonna kizimbi ova ku musajja gwe bayita banjo mani ogenda n'osaba ennyumba nga takutalinyirinaawo mbyapangisa bajjudde nagamba ku mawenca nti ne mu famire yabwe mwajjamu babazibumbira bava mu kuzimba babumba mumbe ajja ku macanga teriwo n'akulaga ekibangirizi nga kikawenkera n'ogisanga ng'agibumbyewo bava mu kuzimba ne babumba bubumbi nga bw'obeepangako tosobola kukwata amatalo gatola kuwa boda kiba kifu oli pepa data sebo amatabaga yiwamu omunyone kajje ebisejja ina kyo inza kutugamba sebo tebakulya sente jangu nkuyambe ku promoting ku full star ya daddy can't do nothing adami tell you brother jangu ku full store gweko ku nsi tato wakola live abira n'abantu basatu abantu bonna bagala Kyagulanyi bamugoba kati agenda kugamba tagenda ku promotinga wa mwense mu kyaye eno atambula yekwese wakiseka tayita yatyayo kati agenda kutuusaawo Uganda twaje dizade ya NUP sente zizino mugamba akulayo ku sente nkalo bazirina muddayo ne mutya abasajja mutya biki mutya ate bitu bya kiyaye na mutya ati muratifu sebaga Uinza kula chikwe kweni yupigwe mazi. Naka semelo kutuiza no coach. Hey! Gazogera ku kintu cy'umuko cyakula gisomero lyo ndimanye nzogera kutera abasajja bavazana kasomero akujokora bakanga ngocheza yocheza gurative. Legaga masulubu. Mugano yafudde with honor. Muli wano mumuza kuzogwa nyapati. Mulonda segiri nyo muntu w'abantu. Wadde mutya. Bali babumba mumbe bakoye eri familia ya Kyagulanyi babumba kati bubumbi bavudde mu kuzimba okera bugezi kumachanga dark side no lubiri ya lubumbi oncha bali babazibumbira sebo multi talented big up Wise Alex big up selector David bala bakwe muli edi mtu nubya njali mchitia Saida Madada nenga chufu ngundi bamuwambe Bobi Yanga ne wachabira nyombo vuyo naye atuleke twale Uganda mbambi kimwabira yembo iva kubira mbuvu kati musabiri kauma bamu takasito mulamu walidda struggle genda mass tujja mulinda hold it. Industry yonna yagwa apasi namulabe wa Bugembe musajja watu epasi alinga musajja Risi sasinga okubeera kati bwadda mu ebyo balugembera basobe Bugembe zemu ate aba Bugembe basinzo tusibwa ku Museveni obugembe oyo ababolo kolero kola industry gwempayo industry yimiriddewa era kati buli DJ ogenda kulimba kyo muyimbi muchi industry Uganda yonna yafate baba kulimba nti wakyaliyo na bese mimi musenye kubugaze ku balo dimeno uli alo dizi bunch of stupid idiots muna wazi chibuga uchikolere chinga wino wangu samanyo tochasona kuandika script mukambala jono zogenda okubulukira bogenda okole operation ya manyo va ku Uganda mu bana mutagala kumanyira Uganda ati mulonda kala ate mulonde nabira bagenda gamba ni nebi chupuli paper data sebo chino si chupuli kwa bakubise okutagi paper data jangu ku full star yakudda mwebe bibozi bakudda bakulimba data utachasobola kukola na video ensi nemuuliriza
akubya akayimba kabaddenga matali mennyini ndi awana mu 70 kuli said no it song stupid song all wickedest song ever in the history dead your papa career dead long time chicho subira you're just blessed the alpha jakusamira mwaso because yaka kavuka ukasama omupira katabani kamanyo omupira kubako ko akitatandisa munga chichali alpha yali promising future omupira njema bali kuba akyagala he has the passion negwe duka emisinde nkugambe tebasobola kuwagala kusinga ziwena abakulimba jango wa Mick Wine akwe ate ngejo izo zimba mwenyu badaye tata wakwe unyu gugwa badaye zo sebintu wakati ozimbi otakalina batenga kutogenda wa Museveni kusabiriza genda wa Mick Wine akwe ate ne buli gaga media niye nali yeyo yaga kubira mugaga wegate ku fire base kino kikubulira buli wagaga mero inango yaga kubira mu prosperous mbula muduka mangu va mu kigroup ekyo ky'abantu abasi anadukira wegatiro ku bantu abategevu ya achievements muzira bera mu kyapinga mupinga ki muli kyali mu group bwa Guinness na kuzimba mbuto bwoka tekyali na budde bwa kubera muno tubanonyeza ziddalos tulina budde bwa kubala bya bugagga bya mmwe muzimba gatanye mbuto muzimba gatanye mbuto anageno bawa dalos mafuna mine kachaya akala mweno funa kachaya akala temuvaako baddoba alo ndeyo ko kibachaywa baba ndebatira naona kutumwini yakubyo umuntu sasa naona burajivu yakubyo umuntu sasa manya simanyi tumwini yakubyo umuntu sasa tumwini ngakuba ati umuntu sasa bajoga ate zibayitema yinza kunkola nawe zabo babuli abayina okuwulira sia nze nkubulira byolina okuwulira nkubulira byolina okuwulira nagamba Benoni wa Swangs mbagamba Benoni buli mwala abadde mu Swangs ira mumufumisa olugalo mumukoze mumwebaseeko waliwo omusajja yosibanya akulira Swangs yosibanya gwempira kwambira simanyi kyazi oyo nebuza wachi Swangs okuva Vampos ne Benoni wekyabo wekyayiga mulukutinga bawala bokka nengamba alright no nemugamba ndi musindisa omwolo gwe bayita vinka natukubya zichipsa likecha bwe twamumanyira nga tusanyusa mumubuli bulani zengo omuwala sibanyageze mu muchano omubutute vinka muchano what is wrong with vinka now ngase abo chiva banyibyo chano omugune musayini zalirida what today shiba mukazi watu byamusobako tekyali nyimba zinonyeza mu mabega nga ndogoyi music yafadda temuvenda ku music ngoulia ni senwa gabagenda kuandikira rap simanyi enyimba bile za rappers wandikira Roko Giant gwenga taze wandikira kudde nalabo oyingide mu music li wali okoze lonje neva muko kasede mukali akalabi ko babuno gwe music yafadda era kati buli mukazi sawa sinogalo gaga nonya kadax ko bawe bakako kazale mu omwala ngole nonya kadaw kati bawe kadax kazale mu gwaino omwana targeting abana ba Bobi Wine sawa zire bavulukira liso omutego omwana wali mbenja ino lubuto ojja kuyingira sente the future is bright jakudda kuwa paper data ojja kusiba pozi ogenda kutwala buguni kusiba mu Nicodemus wali eri sibanye nankola ebintu byozo mwana ondo akakwera ka eva siba mu Nicodemus simanyi Nicodemus wali nankola bi nga bali amatu Gwagala nyo mwana bene boyfriend nga Eva je bachiringa bashiringira mu Nicodemus simanyi Nicodemus twagala kubera ko na mwana nga dating omwana basika na Obama ba Trump ba penge ngo yo kulinya wakanyino sanga penge mu 5 star no mubuza ko ngenda senga omukulembeze wangi zirange bacha nindira wa katumulinda jezza na nyoka amazi byeche banyi nebijaja feje biri gwansubira okudde Uganda monja kubufuna obaya kufuna linnya wenjonjo je wano fumite ebinye ebyo nkutte don't even have hope bumswe ngenda ku down nina mtujja kumulindeza nga totufa gwe mazi hofa olinda inze penge zijao neze ko kufuna nziba bana bange mbuzi jao bonize mbuze nkwete mo twalo nsibe gwe mazi wake up idiots zanjiri nyamuka nga Museveni achajiriko ani gwasala ko omuntu munawo ndinze mbupenge mulinzi mgwe mazi mtujja kumufuna jango zinje funa mwenjonjo je wano sokola bi nobe na yegali je nina mu Europe kuzeyo ngukongo je funa ofisa bakaviza ko funa kaviza okasabati mwamanyira abakusaba sababu visa ne mukwate emitwe ne fujangu wano zijangu wano wenkulindidde
idiots them mulira chai wagira buli mukazi kati duka wa dax nankulabira life matters ikitegera nesi ku does not as a cheering sport akutukubira omata tusebo nabano ba muzungu obadde nkise kusiba beti nengo omwana wonti bamulabyeko nankulabe gyalire sente Jesus Christ you're dead. Wale babalidde mapulya bapapu coming blog Uganda jogera kupenga akudde mama nze ngoli wajjo nyizo kuddamu nga wakajja nyizo kuddamu obo kyalina okulwa ku internet emyaka egiwera 8 nzo kuddamu naye ng'oli wajjo nga nkuddiramu wajjo kyo okumanya sinna kumanya kola nnyo sidda muntu wa internet yakamalako myaka 2 simanyi myezi 3 simanyi mu promoting basimanyi bukutukutu bisibisobola sina n'amaanyi ago bisibikola. You understand? Pepa datasi denga laje hapa denga talent ojina yangu man yes kubuliza mlango wa Kamilio nogenda kwe collab man kuba Kamilio yakubugere kitufu man Kamilio so kuwa collab man okuba yitsanga abantu abasinga mwana ne Kamilio nyine abiranga ne bawizo mu bibombo kila de wabira we kibere ne bamala kudduka kugenda wa Jeff Sara Joy baka nasa agamba chi baka nasa America kwagala nyo baka nasa Bangambe tumwine yaso omuntu. Mbyato omujamani sole sinda jikwa sente tebi guko. Yaje sera bamwita ali oyo. What is the name? What is the name? What is the name? Uncle Rich. Kulochi producer, kulamusiza kulochi. Nkumulira kulochi baba producer tewali yitisa kujja kusubira mu paper data. When he's still living under his father's umbrella. Aina kwe wagulamu. Producer kulochi nabose ko li producer nkumanyi. Kendo simwagala. Mani producer ke coach tewagala njo Kenzo ni muntu wasaidia amzena kulaba ngo mugenda okugaba lema wayambala. But I cannot compare omusajja akebera obusolo bw'abakazi with an established artist like Kenzo when the Kenzo ina byakola ebinyiza. Sebunyeze nobody. Sebunya musawo wa internet this is just a mere cockroach. Kusara kakoba what is that an achievement kusara kakoba? The boy is just there in New York musaka ko bambuda okubirira omusajja bugusara kakoba to make this young man feel like a man. Less than a man. Ngusara musazi kakoba. Uyali kuchifuna awe lema ya wasaga si ali abantu walabutwazi. When we talk about loss, lema yakola loss. You cannot bring lema ina kuyingira mu kasajja nga tugambe. Lema ina kuzina kiplito ocho yali akamukoko. Hey, lema singa zina mu kiplitichi. Yali agukubye munda. Oli adduka na itane wasula. Atawo balizo okuliza Kenzo byatugamba. Nego okuto omusajja from nowhere omusinga singa omujwasimbu omusinguzi. Mbwasala kaboga bwasala bukakoba. Mbwa ina chayendo kula kiti buchichiche nyechi yawe chama ina clinic akola mu clinic ate na graduate kange chiwa mwachi mu wadanti doctor na graduate ngamukuliza kula kube embaga na basajja bo napana musajja mzungu nasudde golo di bantu abako Kenzo waliwo byakola nga sibyaga na ate tusola kuwata doctor nomugeza ku Kenzo kozi doctor is no bad alivo mu isi wa tax taina kyatugamba nawe uyu mukuru muvuzi wa tax agenda tugamba ki singale amazina mu kiplitichi ha oli adduka na itayo wasula ate Kenzo yani musanza ati naye mufute miyabo oyo muvubuka dati wazire mazi au leos never be a stand get nobody ate nogenda dana ngo free dana nobody gwe bagamba ndi wengo kusala kakoba obole volizo oli ali mu New York Times ku kirundi what kind of madness is this bino bintu omanyi bisere bisinga project munanso bino bintu bamugenda malofu na chai
Iba no muzungu mbadde mbuse naye maze bijonya. Mbadde bagamba. Langa meva ku family za banno. Watakola kigo wano Joelia. Wenawe nani se bigundi ebijongwa jongo. Genda ofuna akadomolo tawaze. Sire. Onuko no aba kukwata mu Kiplitich. Aba kukwata mu Kiplitich singa kiwedde. Yafune wati they call the me and nobody. Oyo muvubuka ne bali kola atya never level Kenzo. It's just a cockroach. Can't just minute. Kali yao kaguzi kamusi. Tukwenda kamusi muswidi kamusi. Oza kalinya kali yao. Temuli. Bogas. Hamusi wasika pirao. Belema kuwasi zo musikire pirao. Bebani in New York Times. Musiba tumukombea ninge nasema nge bakutebu mumati baba bamusize simanyi. Asasa chevno cheka mu mudai. Mudai wa bulaka, that is an achievement. Nemukwata mvirizo omusajja Kenzo omuswanyi zirimu ebiguna mu machine mu makanza. Namudaga tobufona nchi 15. Those two people are not on the same equilibrium. Omu just tayina na watandikira. Nemukulisa basana shoti basta oyo sebunya nabagamba mwafunira dalaros. Tewali. Tayina na chawakisi, tayina na charagenti no musajja, tayina charagenti no izini charge. Tewali. Zingali bakuvalema we yamusika ku interview ne manya bakwata mu jonko ze bakuteka mu nyumba. Just kiri awo kipedi de. Mia teddy bear. Bamusanga mu interview ngabagenda kwogera batamugambe kwa bali bagenda mu buza wachiwa koya gweddevo. Kali mwe kamu isikao. We nategera ndi just gino mu jonko zitemuli. Temuda mu kompya linga basajja ngabo ku basajja. Kenzo musajja ina bya ayogero yabe bitunyiza na yate uchira mu status amanyi. Ebitibwa. Temuda mu de kuita mi jonko zina mugamugeza ku Kenzo. Ije mijonko zimagala jigeze mukuchi. Mbagambe industry yagwadda kulochi. Ne Juliana gomali muti enyo yasirika mama wange yasirika omubeje yazala nabivamu mukama mama yadduka nogezo omugambo wali muyimbi Juliana ayinza okukuyu ayinza okusiba ko omusango gwa defamation omuwairiza enyimba kati bagenda bazi mu operating amunazo bana ayiri namubiru kati myavuze ambassador sibayo wasaba yavuze ambassador goya gaba visa ekiri mu music industry choda sikitegere if today the music industry is being ready by these spices Diana then Uganda has a problem. Then Uganda has a problem. Uganda has a problem seka wakube embaga sebunyana mpawuli akusondera gwe kulochi no kube embaga mangwa aho bishini muna mwabikola mwabitesa muberayo mu meeting zamu taba nko haperema bawa alimu anyaga bamulema ali happy lema ni yakugamba bali happy toiza kuba ngari happy kushi bao tata abana ali mu New York Times ekibuga kyosalira visa ogende ati so sije kunjala za makali no komengo otonya mmoli zenjuka kumwala gwe manyamba lingato za zetwambala musama na za winter nazambala musana tukutu ayabala bulegi babazungu ne bambala wano mu winter nakakubira ku stage njukira kumwala gwe bayita lima namakula sebo nange mumanyi mu ngeri zange yetaga kwa sembolinga muwizo kubanga omulabanga sene yetaga kwa sembolinga mumanyi tata abana ali mu New York Times joyagala ogendo sige njalo okole ne video okolere na kabina sajale joyagala ogende eyo abantu emotoka zipakinga zile batali kwa taze gwa zalamu abana ondayana nakafalanyi wadde wandegeya jibasikire embizo bajibasikire ebigire byemmamba obaka na matugegaga tali nabe kifananyi yadde mukatanga bawo ne kakobawe wadde MTN mwadde okajiga biro ku billboard talina okujja kunga ndi musiru wa mutwe nkwata nti omusajja bwatu ne mugezageza kwedirisa musuza nakafananya yadde aka billboard ake MTN tekali ye nankulabi ngamba mbu she's happy she thought she would be happy nakedisa na yama yabaka na yonka eyonga ku mabere game kisimisa jeruka omukazi namukuba wezwi ate ugenafunye Kenzo afunye mu Beyonce omupia from Mali agenda mwani lishinga Kenzo ali mu lugendo
Lwakwanilishinga mukazi mupya alete munnabo kati nze mbabiddeko mu myezi nga 2 Kenzo ajja kuba balaga omukazi omupya. Awo Lema naye tokamera olutiko. Amera olutiko lumugende paka ebule. Amata ga Jessa sigamanyi. Muziki yafa woni gobeta kalokasita ine ekiyimba ekirungi kyagano gitamu. Alege ya kiyimba kinsabula kagenda okukola mandi embi bigundi byange kagenda okukola kiyimba kinsabula sanyi baby girl ze konchama bambira mu kalokasita nene ekiyimba kirungi ne bama kyagano gitamu covid akiridde bwati nakimira ninga kyajja mugana nga kyama kiringere kyo omusajja yayimba mbo baby onyiwa madinisa aina chimba chema chira mukale baby girl ze chonchama ye kalokasita emusirichi lekabira ku emusirichi wange kanyivaiti ngako kutuwa yemba nga meyita mukko penge de Lucifer twala kaddo ite mukko ku bantu Simanyo abasayi kwali Saidi oba kwali mama yarwaza akana no kusiza musaidi sayi wange omwana we gwetale ku profile picture tumunonyeze seri kama kwita ku MCDG je bayita batya baby girl ze chonjo mama kaimba covid yakachomye naye Ricardo soko sindika guli wano so kompita mtu waye mtu nonyeze sai sente mwana yino omwana omulwadde akaimba mukazi wayi baby girl ze chonjo ma I should invite lumbi tali mukko lumbi yakola simangu akwatiriza obudde muko ganga Amuza ali kuki Amuza wange yalida Amuza no mtu Amuza ogabe emirimu eyo muganda wa waliwo waliwo ganya ka which simulaba Hey baby girl, ze chonchama bagala just party. Mwaganga Amuza. Ganne myo kuyita. Nchagula munno lasonezi okuyita manyo na si bintu byange. Kemiko ali lumbiye kwa ali. Tija nko muyita wano. Ate yaba yitaga oba simu kwa simu yita nko wano ku video. Manya kumita ku video. Lumbiye nyumira ku video simu dobozi. Kwa ali lumbiye. Kale obanzo no musika lumbi amasiri kamuli ko situlabe Leonard Kibe ya engineer wenyonyi cha kabira star lumbi asiri kamuli ko situwaye WhatsApp yange yafa bikimu kyonna aja baji ko atam sibadde organized nyen nako zino naye okujja konga Lumbi kati okumufuna wano kako video niwo bati simu yange ndateri ko muliro hata inza kuba kweno oza ebisobozesa
Nagezako ddero muyite edda byagamba. Etaga tumuteekamu tiketi ne tugenda mu ettaki eyo tukolamuko ku video ya tubuli. Hamza. Mbochi. Ogenda kunoonya. Ndi kunoonya kazeeyi. Dali kyatusinga ekyo lasita kunoonya. Ndi kunoonya naye nkulidde oyogera ku family endalu. Mukazi mulalu n'abasajja bonna balalu. Anzo. Kulidde oyogera kubona akuyiba plasta mbyenyi. Yakuba plasta wali amati babu. Bonna balalu. Bonna balalu abo. Eyafane yasika bonna balalu. Abo zindabagaana. Talina yadde. Omusajja yeguli yatuna chayisi ya kiyayi tebikola. Bonna balalu. Bonna abatabogerwako. Bazira n'okuzira batta n'okutta abo. Taddamu boogerako. Kati bawadde maire era bagenda boogera kwandika ati kalakati okuva lw'oboogeddeko. Amansanyu ly'omuwadde. Lwatuleke gwaleeta ebizibu. Oli ku pepa dadi oleeta ebizibu. Toogera baleke yaspagolinge. Gwe baleke baboneebone.